some advanced blisters, did you get the blister? Wasswa Mayega yakedde ng'omuntu omulala yenna okujja okunoonya ekyokulya mu kibuga. Wabula teyategedde nti y'omu ku banaafuna obuzibu olwaleero. Ono agamba nti abadde waggulu ku kizimbe agenze okulaba nga kyerindiggula ekigo. Kati tubadde waggulu ku kizimbe, nze mbadde nva kutwala ndibota. Ne ninnya waggulu kati mbadde nkyateekayo ndibota. Ekizimbe ne kibumbulukuka kyokka na kyokka. Kati waggulu abadde bafumbirayo emmere, kati bwe ngudde wansi bino bye bafumba nze ne binjikira. Mukunjikira wakati mukwerwanako ennyo n'esikasika. Abimaze okunjokya n'esika mu matofaali ne ndyoka neetaasa n'embeera nga nange enfuluma kwe kubeera nga nsobodde okuwona. Omulongo Wasswa ono alumiziddwa ku bitundu by'omubiri ebiwera. Numiziddwa omukono ne ku kugulu wano nfunye obuzibu n'okugulu kwange okumu wano kumenyese. Ekizimbe kino atutegeezezza nti mubadde muterekebwamu ebintu eby'enjawulo ko n'okufumbiramu. Babadde baterekamu emigugu, sitowa z'emigugu n'endibota, kufumbiramu emmere, mifaliso n'ebintu ebiringawo ebityo. Bo abakulira eddwaliro ekkulu e Mulago batutegeezezza ku mbeera y'abalwadde be bafunye n'engeri gye balimu. Tufunye abantu 10, 8 kwabo tubasiibuddwa okuba babadde n'obuwundo obutini. Babiri tubalina wano, omuje gwe bayita Kamala Aisha wa myaka 22 yayidde naye yayidde okutuukira ddala ku percentage ya 3 naye teyafunye okujja mu okwo munda kye bayita inheritation bonds, so tulowooza nti ali safe. Anist Wisdom Kiyonga, NTV Akawungeezi.